Ekiroli Buganda Royal Institute of Business and Technical Education lyetegekera okujaguza emyaka 25 mu nsiika y'ebyenjigiriza mwe babangulidde abayizi mu bukugu obw'enjawulo. Ssaabasajja Kabaka yasiima n'addiza abantu be ng'ayita mu nteekateeka eyatuumiddwa Kabaka agabudde abavubuka mwe babangulibwa ku bwereere mu mirimu egy'emikono egy'enjawulo ku ttendekero lino. Olwaleero minisita w'abavubuka emizannyo n'ebitone Oweekitiibwa Robert Seranga awubyeko olubu lw'ekigere ku Buganda Royal okulambula abavubuka ababangulibwa we batuuse. Muno mubaddemu abasiba enviiri, abatunga ebyalaani, abakola make-up, abafumba cakes, bamakanika n'abalala. Oweekitiibwa Robert Seranga afalaasidde abantu naddala abavubuka bulijjo okulwana babeereko omulimu ogw'omu mutwe gwe bayiga okwekulaakulanya. Emirimu gy'emikono ng'egiyigiddwa wano gwe mulimu abagukola mu Buganda abeetwala ng'abawansi oba olyawo, so nga mirimu mikulu nnyo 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 bulamu bw'abantu kubanga gukusobozesa okuva ku ddaala erimu ogenda ku ddaala eddala. Ono era agugumbudde abavubuka bangalo obunani abaagala eby'obwereere mu kifo ky'okwekolerera. Tusanze abapeva, nsanze abakola emigaati, nsanze abaana bali mu byuma bikalimagezi abawerera ddala nga bonna basobodde okujja okuyiga emirimu gino. Ssenkulu wa Buganda Royal Institute of Business and Technical Education e Mengo, Oweekitiibwa Joseph Senkusu bali ku ddembe asabye abasomeseddwa okuteekesa mu nkola bye bayize era babyeyambisa okukyusa embeera zaabwe. Baleme bireka mu biwandiiko bagende babiteeke mu nkola. Kyakwenyumiriza nti abamu batandise dda era batulaze dda nti bakutedde omuliro gye bava batandise okwekolamu omulimu. Ababanguddwa beeyanziza Ssaabasajja olw'enteekateeka ez'enkulaakulana zaateerawo abantu b'okwekulaakulanya n'okutumbula embeera zaabwe era bagamba nti si baakusigala kye kimu. Bwe mba ntandise omulimu ogwo ogw'okufumba emigaati keeki nga neekakasa kyenkola. Emisomo gino gya kukomekkereza ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti eno. Doreen Nakajiri, BBS Telefina, ageesigika.